Coco, you did there. Yeah. Ooh, yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah, yeah. Why is some time? Angel, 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 angel. Beauty past my words describe my African. I be song, you be my vibe. My African. Ooh, yeah, yeah. Beauty past my words describe my African. Yeah, yeah. I be song, you be my vibe. My African. No matter where she goes, she will never change. No matter the weather, wind or snow. Her skin is a pure African girl. Even in Iceland, she's still so true. African. You are my diva, my number moja. I take you to the end of the world. Beauty past my words describe my African. I be song, you be my vibe. My African. Yeah, yeah. Beauty past my words describe my African. Yeah, yeah. I be song, you be my vibe. My African. You shine your way around me. You gotta tell a brother I'm not a butterfly. See, I'll be standing here looking at my. Olwaleero nno tukuleetedde ennyanja ya Kabaka tulokkalire munnaffe ndukuviire ku ntono. Ennyanja ya Kabaka esangibwa mu ggombolola ya Lubaga mu kibuga Ndeeba era nga kino kye kimu ku bintu eby'Obwakabaka bwa Buganda ebitumbudde ebyobulambuzi. Eno nga y'ekyasinze obunene ku lukalu lwa Afrika mu nnyanja ezaasimibwa abantu. Ekifo kino nga tekinnayitibwa ennyanja eno kyayitibwanga Ensiike. Kyayitibwanga kityo olw'entalo ennyingi ezaakirimu. Kino kyali kisenyi era nga kyasinganga kumeramu omuddo ogwayitibwanga embubbu. Oludda olulala olw'ennyanja eno beerangawo omuzaana wa Kabaka Kamaanya eyayitibwanga Nanteza era nga mu kifo kye kimu Ssekabaka Kamaanya we yeerindiggulula ennume y'ekigo ekyaviirako okusannyalala omubiri mpaka lwe yassa omukono mu 1832. Olutalo olwasembayo okubeera mu Ensiike lwaliwo mu 1814 wakati w'Abalangira Kamaanya ne Mutebi nga balwanira Namulondo oluvannyuma lwa kitaabwe Ssemakookiro okuzaawa. Mu 1880 Ssekabaka Mwanga yalagira abasajja be ne basima ekisenyi kino kwe kuteekawo ennyanja eno. Ekigendererwa ky'ennyanja eno kwe kutambuza Kabaka okutuuka ku nnyanja Nalubaale n'okutuuka ku lubiri lwe olw'Emulungu nga tayitidde ku ttaka. Bw'otunuulira ennyanja eno kuliko ebizinga era nga bino bisinga kubeerako ebinyonyi eby'enjawulo nga bino nno biyimba maloboozi ag'enjawulo ekyongera okulaga obutebenkevu bw'ennyanja eno. Munnange nno kankwerekereze anti obuwoomi bw'emboozi ya leero ku kifo kino teyinza kuggwaayo.